Walikayo e Dubai. Ebigambo era byatambudde nti ogezze. Mukati ezimu zigezze, ezimu zisingako wezala. Love kyenkola mwana mama. Bachiri kutuka kodi ngamba kutola bogeze ebitundu ebimu. Mama katono nnyo linda kwagala mama era awo wennyini abo wavudde n'okola statement egamba ebiseera bya season 6 bwe mbaatayo yali ekyaliko eriko ba wanje eriko ate eriko kati wakana ki wanje wakala eriko nenga kyeso si nsonga nkulu. By the way, you know me, when I'm performing I interact a lot with my fans bange mbanja kibeera nga abanyumyamu oshegeera mbanze ku stage tusekemu tunyumyemu ize si bya lutalo okitegeera kwa sinze nti nzina nyama zinasikola kiso kyensobola kunyumya nabo as I sing okitegeera. So that was one of the things I told them because okikyali kituufu engeri kiwakana, but I was just trying to interact with them. N'akasemba yakalala mama amalo obuyimba bw'oyimba ennaku zino osikikinze nnyo mu mukwano owaana musajjawo oba obuyimba obuweereza musajjawo naye bafaani bo oba waakodde obuyimba kuba munnekitegeeza olabika munnaaye afaani bo oyinza oba wabasuulawo mu ngeri emu oba endala. Mani omukwano gukolera buli omu sigamba nesemnyenka bwe nti akayimba oli akambala kyobala oli akusanga mu kkubo n'akugamba wabula kano wakanyimbidde kano kange. It's because love egatta buli omu. Yes, bwe mba nkiyimba of course woba mu love era feeling omuntu n'owuliranga bannange okitegeera ng'okamuweereza, but it's upon you to really forward that song to omuntu gyoyagala yenna because love applies to everybody. This is not just for me, naye buli omu mba muyimbidde just okambala mwambazi n'ogamba nti n'owuliranga gwe atayimbira omwagalwa mwiga okwagala kuba Katonda afuna engeri gyazza omukwano omutuwetu. Wama kola ki? Wanji? Bunchukemu? Naye baana mmwe? Munveeko munnange? Naye nga mufaaki? Mufaaki? Mufaaki batya? Sigenda kyuka. Namwe muleke nyimbe akayimba akaddako mumpa omukisa nange nsogereka akayimba akaddako nkabaweereza mwena na Katonda akuyisiza mu bingi ng'okkiriza nti ku lwa Katonda y'ensonga lwaki oli wano ng'okkiriza nti byonna by'oyisemu ebinene ebitono ebiri bitya abadde Katonda naawe alabanga Katonda atali mu kukola nkuzzaamu amaanyi nti Katonda akolera ku budde bwe era luliwo olwo n'akuyisaawo era ng'okkiriza nti Katonda y'ensonga lwaki oli wano nsaba neegatteko tuyimbe ffembi tuyimbire Mukama si kyo tije tugenda